بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمثلنا مرودك الله سبحانه وتعالى وي الله تبارك وتعالى أواني الدمي جفج نمو كنوكي تمتن درزة الله سبحانه وتعالى Oya salawo kunsonga yonna nagamba nti ba ne kibanga bwagambye taina gwe yibuzaako kukyagenda okusalawo tanenyezebwa kwekyo kyonna kyabasazeewo tumwebaze Allah ebyengera byatugabira tusiime ebyo kyonna Allah kyaba akugeredde tubeere nga tukkuta n'ekyo Allah kyatuwadde tujja kubeera bulungi muno mu nsi ne ku lunaku lwe tugenda okusisinkana Allah subhanahu wataala Tumusaba Allah abirenga sukusasira ni mirembe kunabwa fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Abaduba Allah abasembende wano luwai mwenyumba ya Allah tabarak wa ta'ala. Tugenda kutunulira kuwono nefu obuli munsi. Tuino kulwanyisa ebikolwa ebyobwono nefu nga sikhe byatumwa musomo erinnya okulwanyisa ebikolwa ebyobwono nefu. Obwono nefu tebuli mu Uganda muka. Obwono nefu bubunyensi yonna naye ng'ettaku enkulu weeva abantu singa beekwata ku ddiini ya Allah busiraamu gyamanyi emu yokka Allah nga bwe yagiteekateeka subhanahu wataala ensi yonna yandibadde mu mirembe gwenaabako ku nsi ezimu ezigezaako okukolera ku busiraamu bwa Allah subhanahu wataala nga Libya Iraka ogende Katara ogende mu Yemeni nendala nyingi ne Sudani zigezaako zonna osanga obwononefu ng'abantu bafuba bufubi okubutwalayo ng'abasajja abamu abava mu Bulgaria ne batwala omusaayi ogulimu obuwuka bwa siriimu ne bakukuba abaana mu Libya abali mu mitwalo n'emitwalo nga balaba Libya tewali kawuka kaleeta siriimu naye ffe bwe tuwaabako mu kkooti y'ensi yonna ebyaffe tebiyitamu naye ng'abasiraamu bawawaabirwa ne basalirwa ekibonerezo ekyokuwa